Sanso Balaba, Sanso Basanga, avalaiking omukutu gwaffe, The Press Times, musubscribing mugulaiking, kubanga kukuwe byafaayo. Ila nange neyagala nnyo, kubanga nange mundabiro ko nange nesima nkyebaliza mukama. Avalaiking omukutu gwaffe. Mwagala obuganda mumanye ebyafaayo kati naawe woba olina kyoyagala okumanya osobola okukomentinga wali n'obuuza ekibuuzo kyonna kyoyagala woba olina kyotategedde woba olina kyoyagala okuwabula osobola okumba pulamu nti wano wakoze ensobi okwamba okuyiga tekuggwayo nyinza okuba nga lisaaki gwe nnyina tamala ate nga naawe ogenda kunjigiriza kugamba n'omuto akubira engoma omukulu n'akola ki n'abiibya naye mulaikinga omukutu gwaffe mu subscribing Press Times, kukuwe byafaayo bya Buganda ne Uganda twaliza awamu. Twakoma nga tugamba kabaka ki yali asinga obukambwe. Bannaye mubuuza ebibuuzo. Ebibuuzo bino nze njaba oddanga mu ansa. Naye mwe mwesalirewo kubanga bino ebintu byaliwo. Bino ebintu byaliwo bakabaka bedda baalinga bakambwe. Naye nebaza nnyo omuntu Petero eyabuuza ekibuuzo ekyo kabaka ki yali asinga obukambwe. Kubanga nange yanteeka ku test. Kubanga nange sinza mugamba nti kabaka buudo. Kubanga woba zenga ofollowinga buno bu videos. Buno bu series. Nange nebuuza oba yali Mutesa, yali Mukabya, oba yali Suna, oba yali Kagulute Bucwereke. Kugamba kizibu nnyo okumanya omuntu omukambwe. Kati nga wetulaba government season ezifuga. Eba president kalinga olabo wa North Korea to tewali government baina TV emwe yegwanga chebogendo bachichamu obachitufu checho choino kuuliriza nebano nabano balinga bakambwe kati twoge twakomanga tugaba Mukabya yali Mukabya obukambwe bwamujjamu muki mu Mukabya nafuka Mutesa nani ko kutesanga nabantu abantu basanyuka katujja ku mwana we Mutesa naye yali musajja yali musajja wa amaanyi yazaala abaana bangi kubanga yalina abakazi kinsanvu munaana yazaala abalangira bangi nnyo n'abalangira abo bwe yazaala mwe mwali omulangira gwe bayita Mwanga yazaala Kiweewa naye yafuuka kabaka n'azaala ne Kalema kati ngenda kubawa comparison ya Mwanga ne Kalema naye katugenda ku Mwanga abasinga bwe boogera ku Mwanga badduka na Mugongo kubanga Mwanga yatta abajulizi Mwanga katuogere ku Mwanga kyekyafula Mwanga omukambwe ennyo ate okusinga n'abalala be mbadde mutamanyi kugamba muze mulaba kabaka mbabuulira njya mmogolako katono ate Mwanga ye yali international balite bamanyika kibalite bamanyika nnyo naye abazungu we bajja Mwanga n'abalagako naye kyenaabadde kyenerabidde ngenda kyogerera muno ku saidi ya Mutesa Mutesa wedini yaba silamu webajja abawarabu mulukwi mulunana ana mwena yabaniriza neja John Speke najja munkaga mulukwi mulunana nkaga mwebili ne Grant HM Stanwe najja mulukwi mulunana nsanvu mwetano nawandike barua nawandika nabachali ebungereza yali epawo ne June between April and June kati najja naita abajja basomese dini abapoto ne bajja mu 1877 abagundi abakatuliki ne bajja white fathers mu 1879 naye ani yasoka okutta abajulizi Petero abazinga bagamba Mwanga yasoka okutta abajulizi naye tulaba abapoto we bajja mu 1877 mwaliwo ekibinja ky'abasiraamu abeekalakaasa abasiraamu ani yabatta ekabojja gwali mulembe gwani gwali mulembe gwa Mutesa waliwo abasiraamu bebatta mu 1877 abasinga tebabyogerako naye nze nyaba wa wino nti waliwo n'abasiraamu bebatta kale tebaali bangi nga bano ne waliwo abasiraamu abeekyangakyanga ate eno ddiini kyezze ne bagamba omubatte nze nalidesa abantu bange basomesa abantu ate mbakola ki mubagana ndoza mulaba ne Mutesa yali mukambwe kabaka Mutesa yali mukambwe babatira okabojja kwegamba mukiraba waliwo abasiraamu bebatira kabojja kyovolaba naamini we yajja amini okugamba Namugongo kusawo nawo okufunira akataka k'abasiraamu kyava ku ekyo nti ne Mutesa waliwo abasiraamu bebatta waliwo abasiraamu bebatta tebaalinga batano
na ye baba ta kubaga bali bavuganya ki abapoto kubaga mutesa isa abalese abagundi bazze kati bategera manye dini bya bufuzi edini bya bufuzi kati bamanya ntibano bazze bali yako mugati bazze kuba kukyusa dini ya kukyusa bantu baba je musira baba twale muki mu Anglican mu bupoto chovola nawe we bale to lugezi gezi mutesa na abati na abakola ki na bagama mbatwale mbatwale mbasibiye ku miti Nema kuwe emigo, paka. Awe chivojira ikaboja. Awe chivojira libala kanti nemutesa ina contribution kia kula kubujurizi. Ikaboja. Kati tudeo kumuanga. Mwanga ya zaalibwa. Woboso mio butabo obumu. Bugama mwanga ya zaalibwa mulukumuru nana kaga mumu kaga. Ateno osoma butabo obumu na bugama mwanga ya zaalibwa mulukumuru nana nkaga munana. Kati echo tuchite. Ejo tuchiveko unako lutufu terumanyikidwa amba ka lukumu nana nkaga mukaga amba ka lukumu nana nkaga munana ejo tuchite ne mwanga checha mfuro mukambwe mwanga wazalibwa wano rubaga urubirirwa muteza ngachali rubaga era mutesa we have rubaga wano mukumu nana chinana munana na agenda Manya lukumi runana chinana mwebili. Na agende na kasubi. Murukumi runana chinana mwebili. Na azima muganzi waza awe kasubi. Manya muzi waza rampanga. Musonyi wemu. Yava erubaga murukumi runana chinana mwebili. Na agenda nabulagara. Murukumi runana chinana mwebili. Na azimba muzibu waza rampanga. Katimu mwebazika. Basikabaka era waitawe myaka ebiri mu 1884 nafa oba nakiso omukoro mu 1884 nga 19 Oktoba nazikibwa mu 1884 nga 24 Oktoba awo mwanga namubikako akabugo nafuka kabaka mwanga wafuka kabaka mu 1884 Nachu soru vili, na veru waga, na agenda wa, emengo wali, uruvirirwe mengo wali, mwanga ya mwanga uwe yada. Eloru vili uwe mwengure muna ba wali kuruvili, jemuita tuwekobe, mwanga ya jitandika wo, wadelwari wo, chali chigua, na ye, mwanga na alufula chi, uruvili. Chali chigua chachu wanuka, mwanga na alufula uruvili. Era, ne gundi jetwaita kajaga najije maokota najileta ukajaga webazilira abalongo mulugala otuita kuzina abalongo uba webalulira abalongo mulimi olwokunsi olwakakati bakuita tugende twalula abalongo eba tugende tumala abalongo ne mulimi olugando lwaffe bakuita kuzina abalongo kajaga neve maokota nejawo era kulubiri kati tude ku mwanga wamalo kwata Entebbe afuse kabaka mu 1884 Oktoba ngabiri munya atani sokulamula obuganda ngamazo atani kokulamula obuganda achokira kuchi ebya dini yali tabimanyi kuwanga mwanga yali musamize yasoma dini ya kitawe kitawe yasoma obusilamu era yalamanyi bazita five pillars yalazimanyi izo obusilamu Ila nga manyo kusara kumacha zonanga azimanyi sizimanyi Kufa kumacha mutuntu zonanga azimanyi Ngiri ya wasalamu jivasalamu the five prayers Yala azimanyi Nga manyo katuliki amanyichi Novu poto Kati yebi amu confusing Nga alabe vya ufuzi abasira mbasika baza wawe Aba katuliki baza wawe na aba poto baza wawe Nafa basamize Nga nafe tusika tuza wafi Bajaji yafi Na munga gamba hafe dini yafe tusigali ku dini yafe binotetubi tegira Kati ya geno kula anga baru wana gana evi obufuzi Muchinana mwetano Mwanga checha mfuro omukambwe katuko miyoku topic Checha afura mwanga omukambwe Mwanga ya geno kula anga gamba hii wachi we mangende sese Edi ato ndili nyireri Kalinga tugenda mumpaka za amato Wachi tugenda wa Munyonyo na gamba tusimaka yanja Akayanja kakabaka kada ni kakabaka kako. Kada ni kukusimi mbwa. Mulukui muru nana chinana mwe itano.
Nyotani kwa kusima kayanja. Ile abantu bafira mu kayanja ako. Abantu bafira mu kayanja ako tubala na kubala. Obukami bwa mwanga bwatandikira mu kayanja. Ile abantu abamwanga bwe yatanga tebagala kusima kayanja. Bali banji. Nagambye buli kabaka yali mukamwe mu ngeri ye. Wade baka simanga abamubagala. Titusime nyanja ya kabaka. Mukabaka asobolonga okusabala paka wa munyonyo kuleki na rubali kunyanya na rubali kubanga Victoria yete na kufuka Victoria bulungi kati mwanga abantu abafira mukayanja kubali banji era mwanga mubimba abasinga bamanyi nti mwanga yataba Judith anamu bameka anamba 3 abantu abasinga okufa kumulembe gwa mwanga bafira mukayanja kakabaka nga bakasima kubanga bakasimanga mwanga asobola okutuuka ki okusabala obulungi ne basiba era mwanga singa waliwo ttalo lweddiini singa kayanja kagenda kupaka kuki ku Lake Victoria ne abayuzungu balemesa ennyanja yaffe singa kabaka wonewo abagenda okusimbula amato g'empaka singa tagenda mu nnyonyo singa asinzira wala ku lubiri n'agasindika emmotoka n'emutwala ki naye n'agenda ki ne bagasimbula wano n'agera ne gakomekereza eri Obane kako neka simbulire eri munyonyo neka komekerezero kati chovola bankugamba nti mwanga abantu be yasinga okuta yabatira kukayanja na basima kayanja kati bana abajulizi banabo yabatta yabatira na mugongo kati chechali ekitabazi na mugongo mwanga yatira nnyo abantu na mugongo abamulemesanga kati fetuma nyandi yatta abajulizi bamanyike ne walunda abalabe yatira na mugongo Kwa kabuli kabaka ina ekitabazi we yatiranga abantu obukambe we bwalabikiranga ne mwanga yali yatako baganda be abali bagala omulemesa ki obukulembeze yatanga na abakulu bebika abakya baamudanga ngo obubi kwa kabaka tewali kabaka atatta kwa matuze tulaba buli kabaka yatta kwa kabaka oliwe yavumuzanga watulao okulamula obuganda nga agaba muleteo muku musibe nga leto musibe nga musimba mwefumu nirunga wanyumya buli kabaka babikolanga Ndaba kabaka batta nnyo abantu baabwe. Kati nga abasibe bawamanga mu ntabaalo. Nga bamuleeta nga bamufumita esimu nga wanyumya. Kwe gamba tewali kabaka atatta. Nga muwulira nti ba president batta. Nga muwulira nti ba president batta. Kati ku lulwe tubadde mu kalulu, Bobi Wine abaliwo abantu abaafa mu kwekalakaasa nga 18 November. Waliwo abaafiira mu kwekalakaasa kwe Bugerere. Waliwo abaafiira mu ki? Kasese. Kwe gamba tewali president atatta, tewali kabaka atatta. Okujjako ono yatabadde mu ebyo, ono ye aliwo okulamula Buganda ye. Muteesa okuva ku kabaka Daudi Chwa bano tebasse bantu. Kubanga tubadde mu nkola mpya si emirembe gino bano tebasse bantu. Neyanziza musigale nga mulaiking omukutu gwaffe. Nga musubscribinga The Press Times. Mwanga muulidde yatira kayanja ka kabaka natire na mugongo nawala awanja watamanyika kabaka yatta naye yali mukambwe. Neyanziza nnyo neyanzenge Zebu Kenya Habati.